Akasikonda kye ki? Oba empewo efuuwa omuntu ku bibegaabega byombi kye ki? Oba omuliro oguyita mu muntu olinaga nti omuliro guba gunjokya mu bibegaabega oba omuliro gunjokya mu magulu kye ki? Akati omukyala ono agambye nti abeera awo n'awulira empewo ng'emuyitamu mu bibegaabega ng'awulira emufuuwa, abuuza kye ki? Empewo okufuuwa mu bibegaabega ogwo muzimu. Tuyina ebika by'empewo eby'enjawulo, oba empewo ey'obunnyogovu oba ey'obutiti, oba okugamba nti ng'empewo y'e kawungeezi. Empewo okuyita mu muntu esobola okukuyitamu mu lubuto, kyokka ng'owulira empewo ya bunnyogovu naye nga ekuyita mu lubuto, oyo abeera Lubaale Mukasa. Empewo ekufuuwa ku bibegaabega oba n'ekufuuwa ku mikono wenna n'oyiwa olutiko, ogwo guba muzimu. Era empewo eyo etera okukuleetera olutiko, ogwo gubeera muzimu. Era buli lw'olaba nga omerako olutiko ku mikono essaawa ezimu oba e kawungeezi, omanya nti ogwo omuzimu gukubanja kugubikka. Era omuntu yenna alina olutiko ku mubiri aba abanjibwa okubikka oba okwambaza jjajjaawe omuzimu. Kyokka empewo efuuwa mu bigere n'ekola obunnyogovu nga buviira ddala mu magumba, oyo Lubaale Mukasa. Era empewo yeefaanana efuuwa abantu mu lubuto, n'awulira empewo mu lubuto naye ng'obunnyogovu bungi, oyo Lubaale Mukasa. Kyokka omuzimu gwo, empewo yaagwo etera kukuyiikira buyiikizi mu bitundu by'owaggulu, n'owulira nga empewo ekufuuwa ng'owulira nti ya butiti. Kati ono omukyala empewo emufuuwa mu bibegaabega ya muzimu. Era omuzimu otera okwebikka oluusi n'ogaana okubuguma, naye ng'olaba weebisse blanketi naye nga buli weekwatako ku bigere onnyogoga, oba muno gw'osula naye ayinza okuwulira naye nga toyokya onnyogoga, ogwo muzimu. Kyokka omuzimu tegukoma ku bya mpewo. Omuzimu gumanyi n'okulumisa mu lubuto, n'owulira ebintu nga biringa ebikaaba mu lubuto, ogwo muzimu. Kyokka ate olubuto olutumbiira n'owuliramu ekirimu naye nga lutumbiira nga okukakkana olina kumala kufuuwa, oyo mulongo kizza. Okitegedde? Owulira olubuto lutumbiira naye nga gwafuuka muze, ekintu ekyo olubuto olukikola nnyo, oluusi ne luzimba n'owulira nga luzimba naye nga okubuweerero omala kufuuwa, ogwo muzimu. Ekirala, omuntu agenda ku ttooyi n'anoonya bbi n'amubula naye ng'ate ogenzeyo oyagala, n'otuukayo oba oluusi n'opama akakiringi ka bbi naye nga wogendeddeyo nga owulira oyagala nnyo n'otasobola kupamayo wadde, oba oli n'apamayo obupami kakiringi, obeerako ekitundutundu ky'obulongo ekikubanja. Abalongo babeera bakubanja, sinakindi omulongo kizza aba akubanja. Akati ono omukyala agambye nti empewo emufuuwa mu bibegaabega ate n'awuliramu n'olubabu. Olubabu oba omuliro bya jjajjaffe Kiwanuka. Mukazi gwe oliko omuzimu naye nga we yabeerera mu bulamu bw'ensi eno, jjajjaawo oyo bassengaawo yayitibwangako empewo ya Kiwanuka, era baabeeranga Butoola. Nkiddamu, ebibegaabega okuba nga bifuuyibwa empewo naye ng'ate otera n'owuliramu omuliro
ogwo muzimu gwa jjajjaawo oba ssengaawo naye nga bwe yali ng'akyali mulamu Kiwanuka yamubanga ku lusegere era nga nakati bwe yafa Kiwanuka amubeera ku lusegere wabula omuzimu ogwo gwalonda ggwe nga gw'olina okukola ebyagwo bye gwakola oba bye gutaakola. Ekitundu ky'akasikonda, akasikonda obulongo buleeta akasikonda ate n'omuzimu guleeta akasikonda. Era gy'ogendeza abantu abasinga babeera mu malwaliro ne baga nti yakwatiddwa akasikonda. Ebiseera ebisinga abantu abo tebatera kuwona kubanga akasikonda kukasindikibwako akasikonda bwe kaba nga onookwatibwa akasikonda munda waako kabaka bulamu ye muwenduzi w'omulongo kizza oba w'obulongo era yabeera emabega waako era akasikonda kakutula nnyo abalwadde. Kasikonda buli okawulira mu bulamu bwo omanya nti obulongo bukubanja kyokka obulongo bwe bubeera bwa kabaka bulamu era bwe bubonero bwako akasikonda. Ekirala twogedde ku kasikonda ne twogera ku mpewo efuuwa mu bibegabega wamu n'omuliro. Akati twagala twogere ku bisulo. Omukyala ono agaye nti afuna ebisulo era ne yeebajjagala nnyo. Ebisulo ziba mpewo nga ziri mu mubiri nga zaagala kujja kulamula. Ebisulo empewo zo ziba zaggalirwa, ziba nsibe ku lulwo naye nsibe zitya. Abakyala abamu babeera benzi nayagala ono buli asanze yamukwatirira. Abakyala abamu ab'ennaku zino tebakyewa bitiibwa, tebakyalina valivu. Abawala abato ddala obwenzi babufuula byakulya, obwenzi kyafuuka nga bunoga nti ngenzeeko awutu. Kati kyafuuka kinyumu, kyava mu byenkiso kinyumu. Ekitegedde akati omuntu gy'akoma obwenzi n'okukyusiriza abasajja, omubiri gwe guba gujjudde ensu era kyobulaba nti abantu bo bafuna ng'obadde ssenkulu oba nankulu, omuntu omukolako n'omwambaza ebintu bya jjajjaawe yandibadde asoosebwa byogo. Ekitegedde yandibadde asoosebwa byogo n'olyoka jjajjaawe omuwa ebyambalo nga abisiima. Okitegedde ebisulo mu mubiri abamu bayinza okuba nga bali bambizzi. Kati empewo nga zikutudde mu mubiri naye nga wazizibira ekkubo nga zinakulumira mu mubiri. Eriyo olubaale aluma mu nnyama ate eriyo olubaale alumira mu kitundu eky'obwavu. Kyokka buli lubaale oyo kumpi kandabe twogedde ku nsonga y'abantu abali embizzi. Kumpi buli muntu alina lubaale oyo nga olya nnyo embizzi. Ebisulo bibeera tebisobola kuggwa mu mubiri olw'ensonga nti buli lw'olya embizzi olusu luno olubeera lukuwunyako kuba embizzi kisolo ne lubaale kyatakkaanya nakyo mu kukirya. Empewo ziba tezirina we ziyinza kuyita kujja kulamula era kyova olaba ng'abamu afuna ekiroto nga alina ebintu by'asika mu mumiro oba mu bulago biringa ebigoye biringa ebiveera. Jjajjaawe aba talina kkubo lyakujja kulamula. Abantu bwe bati abamu babeera baludde mu bikolwa ebyokulya embizzi, ebikolwa by'okwegatta nga beenuna wansi. Abantu abeenuna wansi lubaale abasumbuwa nnyo era bw'abeerako omuzimu oba omusambo gwandize ne bweyogerera
akuggalira kubanga olulimi luno luba luseeguwadde era empewo zibasumbuwa okulwawo okutereeza kubanga olulimi luno jjajja kwalina okwogerera jjajja wa myaka mingi wa byasabiri oba emirembe giri oluusi yali mukulu wa ttaka oluusi yali mukulu wa kasolya oluusi yali jjajja musibuka oluusi gwe musikaawe oluusi akati ebituntundu bye mulina okwegendereza abantu ab'endeguza ojja kutuuka okukola lubaali empewo zikubeerera enzibu omuntu yandibadde abeerako ne munne omu oba oluusi mumala kukyawagana n'alyoka akwata omulala ensonga y'ebisulo ereetebwa emizimu ate n'amayembe nago gakola ekitundutundu eky'ebisulo naye omuntu yandibadde anaaba ku lukandwa n'anaaba ku kavawala n'anaaba ku musajja abanda awamu n'akeerula ebikolo by'eddagala omuntu yandibadde mu mbeera eyo yandibadde anaaba akavawala yandibadde anaaba olukandwa kitegedde yandibadde ateekamu n'omwenge n'onaaba eddagala eryo ennaku 9 kitegedde kale omukyalo n'okutwaliza ewamu okwebajjagala kwagambye nti yeebajjagala ezo mpewo era zaagala kujja kulamula naye omukyalo n'ateeka okuba tateredde mu bw'omubiri ateeka okuba nga yeetaaga kusooka byogo okunaaba ku byogo olwo empewo ze zijje nga zimulambikirira nga za kisa nga kizimugamba kyakola omukyalo n'ayongeddeyo nti alina kitaawe mukyala gwe ogambye nti wasanga tata waazimbye ennyumba naye nga ntono nomuga nti abantu tebajja kujjamu ko ye nakuuza nti baliwa kubanga ye yali alabaawo nga muliwo akatuntundu naako nno nkeerabidde ate nga kembaddeko nkajjukidde taata ng'azimbye ennyumba naye ng'ennyumba nfunda n'omunyooma n'oga nti ennyumba eyo tejja kujjamu bagenyi ko ye nakugamba nti muliwo batono gwe n'omuga nti abagenyi obudde bwonna bajja kujja akati mukyala gwe oli mulonde ow'empewo era bakugamba nti bwe mubanga muzimba kasubi muzimbanga ennyumba emala ekika oba butuukiro eneetuukirwangamu baganda bo ab'enjawulo akati babagaana okuzimba kasubi entono singa munaaba mutuusizza akati kansuubire nti omukyalo ono ategedde bulungi akatundu akasembyeyo bwe mulibanga mwewaddeyo okuzimba essabo muzimbanga essabo eddene erimala kansuubire nno nti otegedde bulungi ewaawo yenze omulangira Jjuuko yenze omulangira Jjuuko Nabuddu